mbebaza emirimu gye mutusako nga bina basuubiza okubanga tugenda kwongera okulambulula ku nsonga z'omuyimbi Evelyn Lagu okumanya embeera gy'alimu n'okwongera nateera okubanga tutangaza obulamu bwe. Gwendi naye maaso y'omukulu gwe bayita Vegas era nga abanje mmanyi nga Vegas promoter, musajja w'amaanyi nnyo mu media atera mu industry. Ayimiriddewo ko nnyo ku nsonga y'obulamu bw'omukyala Evelyn Lagu. Era nga Evelyn Lagu yali ava mu kitundu ekyebweru mu manga g'ebweru yayimirirawoko naye ne bamukomyawo kuva ku kisaawe okutwaliza awamu y'abadde omu ku bamujjanjabye okutuuka wano. Mukulu Vegas gye baleko? Kale boss, gye baleko sani. Kale ba. Embeera y'obulamu eri ete? Embeera simbi. Twakava mu ggwanga mujje. So embeera simbi nnyo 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 okutwaliza awamu. Simbi nnyo okutwaliza awamu. Gwanga mujje wabadde wagira by'otya? Wanga mujja abantu baayise buyise tebazze buzze baayitiridde. Sikirabangako nze. Tukirabangako. First things first. Ensonga etuweese wano ya mukyala Evelyn Lagu. Omukyala ono Twitter agatumanyeko embeera gy'alimu ali mu mbeera ki right now okusinziira ku bulamu bwe nga baza struggling nako. Okusookera ddala ngenda kusooka nneebaze abatulaba mikwano gya Evelyn na buli omu abaddewo ku lwa Eva. Abantu bajjanjabye Evelyn from day one ate tebamukoowanga. Sijja kugamba nti yawona, of course akyali mulwadde naye nga waali mulamu. Abantu bamujjanjabye, ali ku ddagala, yasigaliza dialysis kati kugenda kumusaamu musaayi abeera ku kyuma. Yes, naye nga Mukama akyamukuumye. Okusinziira nga gwamu ku babadde bamulabirira, biki ebi bye mutera okuyitamu emabega ebyo bye tutamanya ffe abantu abali mu nsi oba abamawulire bye tutamanya ebibakaluubiza bye basoomooza ebiseera ebisinga? Of course bingi bingi bibeerawo nga bw'ogeye nti bye mutamanya, era ebiseera ebisinga ebimu naffe tuba tetwagala mubimanye naye nga bingi. Kati nga waliwo shows ezijja nga zaawala nga bambi tajja kusobola niwa bingi bibeerawo. Waliwo lwakeera nga talina maanyi naye nga alina show. Kati naye twebaza abantu be tukola nabo bonna abamuwa show abamuwa emirimu emikolo nti bategeera embeera mwali. Ajja na performing oluyimba lumu ku bbiri n'amaliriza n'agenda. Ateera nja otegeeza abatulaba bannaaye, Eva akolera ddala, ayimbira ddala, tobeereyo n'omukolo gwo n'ogaana okuyita Eva akuyimbire. Ajja kuyimbira, ayimbira ddala ddala ddala. Temulooza nnakyali mulwadde nti ali ku buliri. N'ebivulu byennyini abiyimba. Yes. So muba mutegeka ebivulu omuntu ali yandibadde reliable okumusibirako nti asoba n'asobola okubeerawo mu nsonga eyo y'okubanga ayimba. Ekyewuunyisa ebivulu byonna bye badde nga bamutimbako talina kivulu kyatanayimbako. Amakinga shuwa, era tumakinga shuwa nti abeerawo n'apafominga lwa nsonga tubeera tumanyi dates, tuba ne programu za dates za shows ezo. Yes. Era Fred mutabani wange mba mugamba nti Eva mugambe nti enkya tulina show olweggulo, naaba nga amujjukiza buli kadde. Naaba nga naye yeekipingira mu mbeera egenda okukola. Kuba abantu tebagenda, abantu bamwagala nnyo kyova bamuwa emikolo egyo nti bambi ajje. So ate era bw'atuukayo ku mikolo nabo ne bamufuuwa. Abantu baagala Eva, nzisiraba nk' omuyimbi ayagalwa nga Evelyn. Yes. Twawulirako ko ku nsonga y'ennyumba gye bamuzimbira sayidi z'ebujuuko. Ensonga eyo ebadde etuuseewa era eyimiridde etya? Kitereeze. Eva tebamuzimbira nnyumba. Ennyumba Eva gye yeezimbira yaliwo. Abadde nga azimba ennyumba ye naye just kye tuba tugamba nti abantu bamuyambako okugimaliriza. Kuba ebaddengawo ennyumba ye era kati ali mu kumaliriza. Buli muntu ng'olina ky'osobola okuyamba Eva amalirize ennyumba ye. Ennamba ye kweri alimu ennamba eri 0700 41 96 10. Tugiddemuko 0700 41 96 10. Ennamba enekwatibwa abantu babiri, mutabani we Fred naye yennyini. Tobeereyo ng'olina k'oyagala okumuyambako buli kitono kyonna kyonna ky'oba olina
ngawe mubadde nga mukola yenjogere kindeke ki mubaddewo bannaye omuntu waba wakuweereza buyambi ku nnamba eyinza kuyitira mannya ki eriko mannya ge Nakabira ereeta Nakabira yes so right now Nakabira Evelyn right now embeera gyalimu okutwaliza wamu nga mukyala Evelyn obulamu bwe bwetaagisa ki okubanga bumaintainingibwa naddala mu mbeera y'ebyeddagala nga bw'omanyi nti nno kati ali ku bujjanjabi obwa dialysis ate buli expensive of course buli expensive naye abeerawo bazira kisa ne bayamba ne tulwana naffe ne tukola kye tusobola mwami Boso wa Zubairi n'abeerawo n'akola kyasobola so mikwano gya Evelyn gibaddewo nnyo nti neebaza Katonda nti paka olwaleero tebukeraako nga Eva talina kyakulya tetukirabangako Katonda amugabiridde mpozzi n'ekimu ku bisinga tunafuyamu oba n'okunafuyamu Eva ng'omuntu social media waliwo abanoonya likes abanoonya babika Evelyn ebintu ebimumalamu amaanyi naffe nebitumalamu ki kuba Eva naye kwali ku social media ne buli waabikkula nga alaba bamubise ate kibaddewo emirundi mingi ne bantu mmwe bambi tubasaba mukomye ekintu ekyo kibi muleme kubeera basezi kibi toyinza kubika muntu mulamu kibi nnyo mu kikomye kinafuya nnyo Eva ekintu ekyo buli we kibaawo olaba nga anafuye naye n'atuuka n'agamba oba kale singa nfe ekyo ne kiggwa segeera so kino ekyo mukikomye nga tumaliriza wali olimba lwewadde yakata oluyitibwa nkoleki olimba lwa gospel yes tusuubireyoko projects eza music ezisukkakaawo mu bulamu bwe okusinziira mu mbeera gy'alimu Eva ayina ennyimba zibaddewaawo olwakuba vidiyo mwalabe yakuluga ayina oluyimba olulala ayina ne ani ate waliwo n'endala zagendo in fact ne papa minsach ayina kolabo gyagenda okola ne papa minsach olwedde weeri naye tetunaba kugiyizinga luyimba lulungi nnyo ate ddwe si lwa gospel si lwa gospel kuba twagala ayimbe gospel nga bw'ayimba neeno kuba muyimbi wansi yonna yes Katono nnyo tuina akantu ketwagala tukakasa okuva gy'oli naddala gwe omuntu amuli ku lusegere ensonga y'emmotoka eno gye twawulira yafuna eyimiridde etyo oba tannaba kugifuna ensonga y'emmotoka tujja kuvayo tubabuulire era tubayite mugirabe tweyanza nnyo tweyanze nga tuwumbawumba tubadde tusaba like clarifying ku namba y'essimu n'omuntu ayanditaza okubako kuba mulimu olinga ajja kubako kyatwala ekikalu naye nga tajja kiyisa mu ssente ayinza kukola atya okutwaliza wamu ngenda kubasomera enamba kwe muyina okukola ki kwe muyina okukuba mubenga entuufu in fact yabeera nayo yennyini raba omukubira omanyira ddala nti no Eva gyalimu enamba eri 0700 anamwemu 9610 tujide muko 0700 419610 enamba eno ekwatibwa abantu babiri mutabani we Fred naye yennyini so wulira erinnya ly'omulenzi oba Eva yennyini era omulenzi bwomuga nti njagala ku Eva mukuwa lwa nsonga abeera naye so kati mwebale nnyo bambi mujjanjabye Eva temujjanga okwo era nsaba Katonda abawe nammwe kye mukola ki bye muyayaanira Come on, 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 come on